Bwe bityo muno munnange njagala nkutegeeze nti embeera njagala nkubulirenga bwe kibadde obalabike ng'ate munnange okitegeera. Engeri bano gye bafunyeemu akabenje munnange takisi kigambibwa mbu takisi ebadde eyisa ebadde eri mu kuyisa zibadde zigobagana mbu zino zibadde ziva Masaka bwe zityo nga zidda Kampala zino takisi eza drone zibadde bbiri nga zeegoba kati mu kugezaako okuyisa zibadde zivuga ndiima emu ebadde eyisa bwetyo esisinkanye alufadia bano mwe babadde batudde badde aida mugo ne mwana mulenzi Mbazira tone munnange bwetyo n'egikoona bwegikoonye eno mbuno alufadi ebuuse bweti ne yeefuula mubanga ne yekuba numeechi kati omaddongo mundi ogwokubiri ogwokwefuula bwetyo neddamu neyimirira buto bweti era neetunula kukidda etunudde kukidda e Kampala ebadde yolekera eri Masaka neetunula nekyukiddewo neetunula kukidda e Kampala hano munnange abantu ababadde mu takisi ne isiza droni abantu 16 bakoseddwa songa ate abantu balala babiri kigambibwa nti bagendedde bafubo bafiriddewo nga muno mwe mbadde ne driver wa takisi eno ye afiriddewo munnange songa ate ono Mbazira tuni ye adusiddwa mu ddwalirawo ekitovu alabikenga ajjanjabibwa okitegeera bulungi songa ate kati abadduukirize ababaddewo batubulidde ku nsonga ezibadde waneno ku kivu kubanga wabaddewo omukyala abadde ng'ali awo mabbali g'ekkubo ku Masaka Road ono mbunna abadde atikka nkuuze oba oliawo nga zitwakola mirimu gyona atunyonyodde engeri akabenje gye kabaddewo era yayogedde ebigambo ebyo n'agamba drone zino zibadde zisinganya munnange emu n'eremererwa omugoba waayo bwetyo n'erumba eyabatone n'egikasuka eri waggulu era ategeezezza bulungi nnyo nti munnange bano batone babadde bavuga mpola era babadde bagenda mpola nnyo nga wenzo kirowooza ku kulansonga na aida mugo yabadde avuga naye agambye nti munaka kamingi kano kabeddewo yabadde alaba bwati ng'alaba buli kimu erimu lukabwe maze okwefuula munnange adduse emisinde olwo ng'abantu batandise okuŋŋaana ng'olwo yalengedde Mbazira tone nga alaajana n'agenda bwatyo agamba ye mu kunyonyolako agamba abuuse omulambo gumu ogwo gubadde gwa driver ono wa taxi ya drone agubuuse kubanga yabadde amaze already okufa munnange n'agenda ewa Mbazira tone bwatyo alabike nga ate amudduukirira era wamaze okugubuuka bwati n'atuuka ku Mbazira tone munnange owa boda naye watuukidde Mbazira tone baadde bakamujjayo bati munnange nga bamutereeza bamuteeke wansi owa boda bwatuuse n'abagamba ate mutuuza wansi mumuteeke kuno tumutwale butwazi mu ddwaliro bwatyo Mbazira tone bwalabisenga awonye omukyala ono abaddewo ng'alaba yanyonyola ayongedde n'atugamba nti munnange tasobodde kulaba aida mugo kubanga owaadde baddusiza Mbazira tone aida mugo ate ye babadde bakyatema muteme okumujja mu mmotoka engeri gye badde yeefunyiza bwe batyo bamujjeyo naye agamba ono omukyala nti watuukidde nga Mbazira tone ebitundu ebivaamu omusaayi gubadde wanusaidiza wano ku mumwa nti emmotoka ebadde omumwa egwabizza ng'egutemyemu wano eno nga avaako omusaayi mungi nnyonyonyonyo era bamuddusiza batyo ne bamutwala naye annyonnyodde nti wakati mu kumutwala abadde talina kyategeera abadde talina kyanyega nga azirise era bamutuusiza ku ddwaliro agenza okuddamu okutegeera ng'ali mu ddwaliro ku katanda era ng'eyo munnange n'omusawo amujjanjaba ono virani ayitibwa virani eyo ku kitovu hospital munnange gy'atunyonyodde nti bamutuusiza nga talina kyategeera wabula bamutuusiza ne bamukolako bulungi n'agamba nti embeera egenda eddamu okutereera naye ng'agamba takoseddwa ku bitundu by'okumutwe waggulu talina waakoseddwa wabula agamba emmotoka nti bwe yeefudde bweti emukoonye wano omumwa yeekoonye omumwa akubyewo omutwe wabula ne yeekoona wano omumwa neegwasa era ababadde bakamutuusa agamba nti amutunze alabise nga amutunze omumwa ne gulabika nga gudda mu nteeko naye nga embeera kati egenda edda mu budde mpola naye nga bwe bityo bwe biri sayidi zeeyo y'embeera eriwo na kati munnange ekiri mu ddwaliro.